nyuma abantu babete agala olekerao kandikanza kumaso ngagira luganda yeta. Thank you very much madam. Oyo mulamu zimulamba naye yasula we bitibwa byonna ajje akwatakane n'abantu ba wansi fewe tukiikirira tunonule eggwanga lyaffe. Tukwagala nnyo mama waffe Dr. Lina Zedwiga. Kufonieno bulungi kuanga sike na kogerea bude bulungi na enjagala yengendo kogerea bantu we mkono wa yuli le bulungi basobalato biongerea yuku bantu wa balala baganda wange kuno kwe mulundi kwange kwe nsose okufuno mkso kogerea na bantu weru weru okubira dala mkulonda mkumi tiri mwabili mkumo okogerea na bantu we mkono mwusonyuwe kuno kwa mwuronyo kusasa kukogela naba ntube mkono ate kukogela naba ntube mbuganda na kuma kuweru weru edabe na yogela naba ntube weru weru msebe nagamba haa katatandi sukuhusa baganda nagamba tebali kumi msebe mwola baa kumaulile gabantu wona nabo haba kubekunga na mbumenyi wa mateka mamuhozi musirikala sabinga mjere kwanga atete kali ya perika amba omusirikale alimu chachari maje takirizi wa kwenye girambi ya bufuzi na yae inane chirina batambula wa kubengungana echasi visaba sejusa echasi visaba alivo nabalala yete wa mkwatako neyo siye songa onakuluwa leloro enso se okuno mkso kogela na mabantu we mkono ate obuta fana na kwane bananga balanzo wane mkono siri mugenyi ilabu embate mpita muno katuta ambula nabaya abasinga mamanyi by face abanji kumwe tuwaka siba wana mwari kuchisuma abalala wabelanga na mwane na suti abanji kumwe muju kira wadevisele na ina dredi nenga tuwa siwa nga muno neba kucha tuwa linga muno neba sizamani tuwa linga muno neba bisti naba ya balavanji abamu mbaga mbuzibu abamu boba ya yukira dala mkaka sabamu mjukira skopio ni oyobamu tabamu kuwa masasi abala mjukira sinati na ibamu ta naba balavanji na ye abanji memba dendaba kwa mpita jaja bobi kwa mpita angelisele obongo mangene kutayo emiaka mingi nye mabega kengata kuzi jukizantinze siri wanja ulukumwe elaka kukwe kama kankuwe murungi nezi ya kata yenu mpana nanga mwe mfubienyo chika mbaba kubu kasimu buganda ukana imu yuganda yuna tisiri wanja ulukumwe unakula leno njaga lanyo biemba gamba mbigambe na haba na kubanga bikuru biba kwa tako baganda bangi kutuwa kena kumacha ngatuliba imbi mutu wa gide bachaliba ngabamu nebaba mububi abamu nebaba mufujo netukuwe mizika abaku zemo tukabazi kuzabaga gawade nebaga gawala tuwali kuteredi obulamu wafe wabu tereza tuweba na ye tuwala banchichari techeina kukoma baganda bangi na bagamba nti betwala ba embera ensi yaffe mweri na damu abavubuka mu kikundu kya wano muli bagezi nnyo naye ate muli baavu nnyo ekibakumidde mu mbeera eno bwe bukulembeze bwe muyina nze nali hapo kubeera miziki era ndi yappe okuddamu okufuuka miziki naye waliwo ekizibu mu ggwanga nga tetulina kirekera balooya abaprofesa abainjiniya abarevulandi babishop tulina okikwatamu okutwika ennyini baganda bange byali birowoozo byammwe ne tugenda ne tukola ekisinde kyebayita people power ekyavamu ekibiina kya NUP kyali kirowoozo kyammwe nze okwesowola mumwe ne mugamba lasite mbiri zijeeko ne tuzijjako ne mugamba songa wali ne ŋŋenda ne nesimbalo ne munonda
kulwalero siogera namwe nga muntu wa bulijjo naye njogera namwe nga president wa Uganda omujjuvu. Mu mateeka bwe weeyita president w'eggwanga nga toli ogwo guba musango gwa treason gwa kulya mu nsi lukwe era bwe gukusinga bakuwanika kalaba. Ndi wano maaso nga kamera ngambagamba nze Kyagulanyi Ssentamu nze president wa Uganda. Yagala mumanye nti mmwe bakwata obuyinza bamwe ne mubuwa muntu naye ne bamuzalawa kitegeeza temulina buyinza baabo bawambako abawamba ensi yaffe mubamanyi. Njagala tuwuliziganye bulungi, ekyane simbisawo siri akavimbo ku maama ali mu kampa, ekyatujawo ne twesimbawo ne tufuna ne bannaffe bangi ne tukwatagana tukyuse ensi yaffe kuba twayagala obuyinza buddemu mmwe. Si jasiko kubeera ngaolagira abantu nti bwe buyinza, no, obuyinza kwe kusalawo embeera gy'okuliramu gy'okulizaamu abaana, ekyo kisalawo n'emyaka emeka gy'ogenda okumala ku nsi. Olunaku lwaleero ekibasibye mu bwavu bwe mulimu kubanga abo abawamba ensi yaffe bagiwamba kuginyagulula na kugitwalako buli kya bugagga. Olunaku lwaleero abantu abatufuga bali mu bugagga bw'ensi obungi naye ate ng'abantu b'ensi babonaabona. Wano nkakasa tulinawo abasuubuzi, tulina abasuubuzi wano, kandala emikono gy'abasuubuzi. Mwena muli basuubuzi mugeri yammwe. Naye mumanyi emisolo egibateekebwako buli lunaku sente gye ziraga. Olunaku lwaleero Museveni akozesa biliyoni bbiri buli lunaku. Manyi mbadde mukimanyi naye njagala okifumiitirizeeko. Biliyoni bbiri buli lunaku. Biliyoni erimu miliyoni lukumi. Etegeeza Museveni akozesa miliyoni enkumi bbiri buli lunaku. Zino sente yagenda mu paliyamenti n'abalagira kuba paliyamenti mpambe ne ziyitawo buyisi. Anita Among ye anyagulula buli wayakadde. Kati wabudde kwekyo basaba ne bannyabo Museveni okusobola okola ebyo yalina okugula abantu nga mwotwalidde n'abaffe. Kyetwagala kyusa luno oluguudo nkakasa mwagala lubeere nga lukole. Nkakasa mwagala ddwaliro nga loopu bwagambe temwagala kukomera wano. Nkakasa mwagala mubeere n'amadwa n'amalagala malwaliro n'ebirala ebifaanana bwe bityo. Ebyo temusobola bifuna Museveni bw'aba yakyali pulezidenti w'eggwanga. So olunaku lwaleero sente zammwe zibasoloolezebwamu misolo zikozesebwa muntu kwekumira mu buyinza nagula mundu zimukuuma nga batulugunya. Naye ekyo tekikomaawo, njagala obategeeza mu abantu b'e Mukono nti buli muntu ali wano bameka abalina abaana ne boteka wansi. Kati buli mwana gw'olina waka ne bw'abeera wa lunaku lumu gwe n'abaana bo bwegolina n'abazzukulu kasaba nga yazaalibwa ne bw'aba yazaalibwa ggulu abangibwa miliyoni bbiri n'ekitundu. Oba mutegeera kye mbagamba? Museveni yeewola ku mawanga ge Bulaaya kuba ensi yaffe ngagganyo ne wano wemuyimiridde mu myaka abiri bayinza obagamba wali ebyobugagga mu ttaka. Eno ensi bagiyita Pearl of Africa kuba ngagga nnyo. Ensonga lwaki twagala okubeera n'obuyinza ku ggwanga lyaffe bino ebyobugagga twagala bikyuse bulamu bwaffe. Dubai twali tugiwaddeko ku buyambi kati gye mugenda okukola obwakadaama. So twagala okukyusa embeera eyo ebyobugagga by'eggwanga liyambe ensi n'ebirala ebifaanana bwe bityo. Nandibannyonnyodde ku bizibu bingi nnyo ebigenda maaso mu ggwanga nga biriwo ku lw'abaana abasajja. Tebatufudde bufuzi baavu, tebatufudde bufuzi basabiriza, wabula abatutadde mu bbanja nti kigenda tutwalira emyaka 97 okusasula ebbanja Museveni yeewoze. Ekyo kitegeeza nti abaana bo n'abazzukulu n'abaana b'abazzukulu bonna bajja kuba bakyasasula ebbanja Museveni yeewoze. Kati ate bw'anaateekako mutabani
we oba muwala we oba mukazi we kitegeeza nti n'abazzukulu b'abazzukulu bajja kufa nga basasula bbanja lya Museveni naye nyina essanyu obategeeza nti buli we mulaba nga nkutta ennyonyi nga nvudde wano nga ŋŋenze Bulaaya mba sigenze kulya pati mba ŋŋenze kuvunza Museveni mumpulize bulungi buli we mulaba nga nkutta ekkubo nga nvudde wano nga ŋŋenze Bulaaya mba ŋŋenze kusisinkana abo abasajja kubanga mu nsi yonna tewali amanyi nti tewali atamanyi nti twawangula Museveni nti Museveni aliwo mukyamu naye n'okusingira ddala katuli mu global community nti saawa zino n'abali e London n'abali America n'abali e Kenya n'abali e South Africa batulaba era balaba amaanyi g'abantu era bakimanyi kubanga mu byafaayo tewali dictator yali anyigiriza abantu lubeerera bakimanyi nti saawa yonna Museveni agenda kubaako era fe abagenda okuddako kubanyonyola bino era nagambako mukwano gwange edi mutwe ne mugamba ze bwe ŋŋenda eri bambisa nga president nagamba jjajja Bobi lwaki nange tontwala ne mugamba edi mutwe erinnako giroli emmere ye Kampala tunalye eryedda naye ku nsonga eri serious baganda bange buli we tukula n'abantu b'e Bulaaya tubagamba buli sente ze muwola Museveni muziwala muwola mbukyamu tetugenda zisasula era nyina essanyu obategeeza tibatandise okusala ku sente ze bawola Museveni naye nga twagala zikome bwe zikoma Museveni sente zajja mu bazungu Museveni America emwa biliyoni dola buli mwaka kati miliyoni dola emu erimu biliyoni za wano satu mu miliyoni lusanvu kati gwoloza miliyoni dola lukumi zirimu biliyoni za wano meka ezo sente eggwanga lya America zibadde lizuwa Museveni kubanga ateekayo Uganda ng'omusingo temulaba golodi temulaba zinki temulaba amafuta temulaba bino byonna byonna tugenda ne tubagamba stop era bali mu kustopinga ate tebakomaawo twabagamba basekone nati lwakuba batulwisiza bazitadde kwa mongo yekka ne kayihula yekka twagala bateke nati ku Museveni bateke nati ku mukazi wa Museveni bateke nati ku muhozi bateke nati ku bantu abo bonna bonna eyebweru wa Uganda munzikirize nkomewo wano mu Uganda ensonga lwaki twakola kaweefube ono era ensonga lwaki baadde batulemesa okutambula mu ggwanga kino kyebatya amaanyi g'abantu Museveni atukumidde mu busire kuba tayagala bannayuganda baveeyo amanyi nti omu bw'avaayo n'omulala ajja kulabira ku ye n'omulala ajja kulabira ku ye ate ffe kye twagala tuzaana ensonga esingira ddala twagala kubakyajinga naye nga tetunnabakyajinga twagala bazuukusa tubajjukize nti tetwapowa nammwe temupowa tetwazikiza nammwe temuzikiza tetwasirika nammwe temusirika tetwalekerawo nammwe temulekerawo twandibadde tubyogerera ku zi tivi ne ku rediyo naye twagala tubatuukeko mutulabe mu munye tukibagambe ekyo so ensonga esooka ensonga eyokubiri twagala baganda bange tuseninge out message eri solid singa tewaliwo baana bano abavaayo ne bayimirira obaolyawe mwandibadde temulowooza ntulowooza kyekimu era yensonga lwaki bwe twavayo ne twesimbawo ebyali bitatuukanga ku bakulembeze bala byatandika okutuukawo wano mu Uganda balinga basiba abapolitical opponent naye nga tewali drone nga tebawamba bantu Museveni yatya nnyo ate ng'akyayongera okutya Museveni yatya nnyo kyobalaba naddala wano mu Buganda bawambye abaana ba Buganda Kanata Muhammad bamuwamba wano mukono Yuda Sempija bamuwamba wano mukono Juma Mukasa bamuwamba wano mukono Sula Kiwanuka bamuwamba wano mukono Joseph Chakwa bamuwamba wano mukono Twaha Kagimu bamuwamba wano mukono Kibalama bamujja ewaffe Kyaddondo mu Masaka bawambayo abantu okwe
Uganda ula Uganda yuna yuna Luachi, kubatisa Mukama murungi Joruba nyuma lebi kono vero vena vena vipakoze Banange muganyo kupuwa mwe kubide kumu ngalo Wewa lebu utapuwa Wewa lebu utazikiza Katoruba nyuma lebi vena vena Chichi, chetuina, ukuzako Kulizikanya manange Ukusoke na dala Binoyo nama vikola Tusogolo kupuwa Basi babantu bafe tusobola okupowa Olunaku lwa leero eyanjungira obulo gye nyambala ali mu kkomera omusajja designer international agenda America, London, Jamaica awangudde za awaadi okusinga abatuuzi mu nsi yonna bamuyita Latif Madoyi bamukutte musajja lasa talina buzibu ne bamusalako n'enviiri nakati ali mu kkomera naye nze ennyama dengoyi zange ndi wano tebankwata lwaki kubanga baagala okukwata mmwe abanyetolode baba malemu amaanyi mugambe ebintu byakyagulanyi bino byakutusirisa baagala okunjawula nammwe mugambe zino ensonga za kyagulanyi zino ensonga si za kyagulanyi zino ensonga zizo zino ensonga za buli muntu buli omu kimukwatako so njagala okubajjukiza baganda bange nti mu nsi yonna mu buli kyokola obuwanguzi obusooka bwe bw'obutapowa njagala buli omaaso obuze munne wano ogambe sijja kupowa gamba muno sijja kupowa gamba muno sijja kuzikiza ekyo kyekisuubizo kyetusobola okuwaŋŋana baganda bange baganda baffe bangi nnyo baabuzibwa tetumanyi gye bali baganda baffe bangi nnyo baatemulwa ekyo bwekyagaana nga batusibye amakomera kiganye batubuzizaawo kiganye batutemudde kiganye Museveni n'anyenya mu ggwanika ly'eggwanga n'akwata mu kisawo ky'eggwanga ngero mubi yenna bw'aba ababbye nga mumulemezeeko aki ekisawo kya ssente ne mumulemerako abetekoona ne muliweta akkirira ne mukkirira kyabalina okuddako kukwata mu nsawo yammwe atandika okasukiro bakasukira obuswazi mu nsawo mulimu eri etaano mulimu eri ebiri mulimu n'ebinusu kati n'akwatamu n'akasuka ebinusu n'akasukira bakansala abamu ne baduma era mubamanyi naye agenda okulaba tumulemeddeko n'akwatamu nsawo najyayo bw'omutwalo mutwalo n'akasukira bakyamaani abamu abazi disitulikiti mubamanyi abamu yakiganye n'akwata mu kisawo n'akwata ku byetaano etaano ate bwe njogera ku byetaano etaano muba muntegera n'akwata ku byetaano n'akasukira abakulembeze ate abasingawo abeedyo n'emirafu ne baduma naye tumulemeddeko kuba mu nsawo emwe mulimu akatiba akakuba ssente zaffe ke twagala so baganda bange ekisookera ddala kya butapowa temuzikizanga temulekerangaawo omuntu ne bwakulyangamu olukwe nzizeemu ambagamba nti buli muntu nange nkiddamu buli muntu nange tutandikire ku nze kuba bwe mutatunulira namaaso nga nkaliriza abalala mujja batiisa amaato oba totiisa kyakulanye maaso tewabangayo n'omuntu yenna akutiisa oba twatabukira Museveni buli muntu tusobola omutabukira ekyo kindeese ku nsonga eddako bye twabasuubiza basabe ne bannyabo bye tuyimirirako twabagamba galanti yokka yokka yemmwe tewali omulala mmwe abantu yemmwe babosi baffe bannabyabufuzi bangi tebaagala ŋŋambe bantu nti mmwe babosi baabwe kubanga mujja balemerako bakuba nga balina okukola ekituufu yemmwe babosi era mwe bwe mulisuula gaadi kaliba kaweddemu sigala nga muli ku nsonga Museveni ne bwali gulaani ne bwali tutta ffena abali wanetugu ne tugwawo mujja kuvaamu abali omu era mutuule wano tasobola tumalawo eyo nno y'ensonga lwaki baganda bange bwe twalabanga Museveni atandise okwekolola akutte ssente z'eggwanga agula abamu ku baffe nga be nabasuubiza nabagamba sinakwe nzija kuttira ku liiso
oboli muto oboli mukuru oboli chali wange oboli kanyamanga edi mutwe oboli wachitibwa nnyo oboli mulungi nnyo oboli mwanadini nnyo tiwali gwe tujja kutira kuliso basimu ne banyako nole nsonga yakalo baju kizene nsonga nti bakoza sensa zi media house nyingi zi TV azisinga zili kupera oli ya Museveni zi radio ezisinga nemu nga muni muneza peze tukiririzamu jesonga la chibi nebiemba gamba ano chevacha kunzikiriza biogera ku radio chevacha mazima bagenda kuja baba gambe chava NUP baino kutakuatagana baino kaena ensongeriemu yanguzi mujukira nti Museveni sasendeza muwa musolo na ingira mu FDC na jichankalanya kwatu wa ingira mbibina kwatu wa yakula DP NUP wembanze nchaji kule mbira baboyi Petuna kiri zenguzi, nobu yake, nobu pi, tujia kumate tuina, nsonga yonava chitufu miliamu sebe niliakola. Uganda tufirwa wana erikumi risaka wani mwasuwe miyake itano. Buli lunaku 300 risaka. Ulamalwa liyamali. Buli lunaku abakazi abaine mbutu bafa amakumi aga. Buli lunaku bafudejo, bafudelero, bajana kufana incha. Bwekisho bwekigena maso, ulwembera ya malwali ugetulimu. Echo chino kustopinga, echo chigena kustopinga. So baganda bange, che tutakanya nacho tuchogera mu lwatu tujja eno mu bantu kubanga twagala tuba charging byonna sijabira bana maso gange byenda bye njakolo kusalawo ng'omukulembeze naye nammwe muli bakulembeze bye tuba tetulabye mutuyambe mu birabe twabagamba kodi ntononya abantu mwabatunulire mubetegereze mubapimire ku bikolwa byabwe omuntu yenna bw'alijja gye muli Nebo aba ngatayamba dengafe Nebo aba siwa NUP Nebo aba taina kifona nisho nana chagulanyi Nebo aba temumuli langako Ngalina angu banga taina kifona nisho nana angi Na ye ngarwanyi samu seven Ngerigambo bie nebikola Bina fuya na chema lilamu seven Ne government ye aba mosibiro mugwa Oyomunamu Na nebo alijja nga yambadde kamyufu kuva ku mutwe paka ku ngatu nga ina ebifaananyi lukumi nga ali nange naye nga mumutunuulira bwe mutemuga bwe byokola ne byoyogera nga tebiyamba na kyema lyatukutubalako oyo mulabe wammwe nkibagamba bulijjo ndi dikiteeta akola nga abazungu bwe baakola abazungu bwe bajjano nga baagala okuwamba ensi yaffe bayita mu betuwa ekitiibwa banoonya mu muntu gwemuyinza ogwomusinga okukkiririzamu oba munaddiini oba mukulembeze wa nnono oba jasika jajata naye nga alina erinnya mumwe oyo gwe baagulanga Museveni afubye nnyo okugula abantu benkola nabo nange nga muntwalidde naye twamugamba muzeeyi feuka oli wakyamu nnyo njagala okubasaba baganda bange ekyo mukitunuulire mutunuye enkaliriza mukole okusalawo ng'okwammwe ng'abantu ensonga endala Museveni afuba nnyo okuba malamu amaanyi ekyobugagga ekyamaanyi kye tulina ffe be bantu bwe buwagizi bwammwe mmwe kyabugagga naye ayagala nnyo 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 okiba plantingamu nti obuwagizi bwammwe tebulina makulu Museveni afuba nnyo okubalaga nti akalulu kammwe tekalina makulu so mugenda ne mulonda naye nalangirira owookuna oba owookutaano musobole okugwamu amaanyi mu biveeko era bangi baweddemu amaanyi ndi wano okubazaamu amaanyi bassebo ne bannyabo temulekeranga otemugwangamu amaanyi obululu babubba naye temukubanga piriyode emwe tusinga omuleegera
era ba dictator bonna bonna akalulu kabaka kubapimamu ate naffe ba chance yaffe kubayitamu ne tuzoganya ate nammwe muba legitimate kubanga bwe tuba mu period ya kalulu mu mateeka si abeera president Loro ensonga eyo ensonga y'okulonda temugivangamu kubanga ayagala bibatame abaletere buli mbodooli alete kibuule alete baani alete baani njagala basaba nti singa akalulu kaali tekamatalinga singa akyalina kibuule singa akalulu kaali tekamatalinga singa tusobola kujja wano mu bantu ne mbagamba Museveni fake president yenze real president kubanga twamuwangula mu mateeka ne wano nyimiriddewo mu mateeka ne polisi wadde tuganyeri ne gamba kale mugende enonya kyekwasa tebasobola tustopinga mu temukola lukiiko wele basobola kikola mu bumenyi bw'amateeka ne bamanya ekyo nakyo kibakigenze wali mu katabo ate nze bamumanya mugende eri mu kibira mwebale nnyo okubalaga nti naye batusindika mu lwera mujja kugendayo saba baganda bange temugwangamu maanyi temugwangamu maanyi kuvaayo kulaga butali mumativu temugwangamu maanyi kulonda kuba ekiseera kigenda kutuuka nga byetulonze byebirangirirwa ate ffe kennyini ffe tugenda okuteekawo akabuli kati tuli mukubacyajinga mumanyi lwaki tubacyajinga kati ffe tuli bavubuka oli Museveni tasobola yadde kugoba mbata n'agikwata singa bebamu kubanga gyebali nga bebamu abava ku lw'e Masaka nga bebamu abava ku lw'e Luweero netugamba katusonze mu kibuga olowooza Museveni tayinza okudduka kati njagala mumanye basebo ne bannyabo ekyo tusobola okukikola neera ne bwetumala okukikola tuba tulina okugenda mu mateeka ne tulonda tetuze wano basaba bululu kuba bwe biba byakulonda atakwatamu tuze bano basamu maanyi kubalaga nti byemulonda temubirondera bwereere akalulu kamuwadde bakaba kekampa confidence okujala neŋŋamba Museveni tolina kyoŋŋamba akalulu kamwe kekampa confidence nze ne bannange okusindika ababaka mu paliamenti ne tugamba ono eliba opposition ono ye komishona ono yaani akalulu kamwe kekampa buyinza okugoba omuntu yenna wadde nga komishona bw'abanga bbye akalulu kamwe kekagenda okuba kipiŋŋanga mumatalinga njagala mumanye nti tujja gye muli kubanga mwe muyina obuyinza kati bw'ova wano njagala ogende nga nawe weefiringa mu Uganda olinako paati y'obuyinza kubanga obusobozi bwo bwe batutuusa wano era obusobozi bwo bwe bugenda okuleeta gavumenti empya obusobozi bwo bwe bugenda okuba Museveni ne famire ye mu ggwanga lyaffe obusobozi bwo bwe bugenda okuteeka amalwaliro n'amasomero n'enguudo mu kitundu kyo njagala okubaakulu baganda bange nga mbajjukiza nti poliisi balowoozezza nti tetujja kuba na bantu kubanga gye twabadde tulina okubeera bagaddewo neetu tuno wano njagala okusinziira wano kuweereza meseji naddala mu abantu b'omu Buganda manyi nti tuli mu buzibu manyi nti emitima nenyamivu Ssaabasajja Kabaka tali bulungi naye njagala okubajjukiza nti mmwe temuyina kuggwamu maanyi okubeera nedda emeseji gye batuwaddenga nga obuganda buli mu matigga nga bwe buli temuggwangamu maanyi temukkirizanga muntu basiwula mpisa temukkirizanga muntu kubakakanya temukkirizanga muntu kubalowoozesa nti mmwe tebibakwatako bibakwatako kubanga buganda be bantu imwe bibakwatako olunaku olwokutaano tugenda wa olunaku olwokutaano tugenda Masaka njagala okubasaba mwenna empisa zemulaze wano n'obuvumu bwe mulaze wano n'okwekomako kwe mulaze wano tubikozese jyayo ovuloyo gyambale engato gisibe enywere bulungi
zo genengo nyonyo ako tugene masaka nama wale masaka tuba tumira era tuba kakasa tugenda kujja kechigendo lwa chechi okulaga ensi kibino chagulanyi lyayogera lero teyerogoza bwerogoza bino byebiruma abantu bino byebiruma abantu tebajja kunzikiriza tebajja kunzikiriza byogera ku radio naye ndibagambi wano nsaana bobera mu geto bobera mu kirombe bobera ku stage ya boda bobera mu saluni boba mu katale bigambe munno simanyi kyobaba natukiriza okugenda maaso kuba bano batya nnyo kati kano kabatiisizza kati bajja tukyankalanyamu ebbanga ne kuba tebalina kyakkola tujja kutuuka mu bantu tubibagambe kyetwagala okubasaba bwe tubibagamba baganda bange mubiteeke mu nkola mubiteeke mu nkola kyagala nze mbeere nga nze mbalagira oyazirise mumukwateko mukwateko mugambe tugenda mu nsi nsuubize teri kuziri kataano tuina okuyingira mu uganda empya nga tuina tulibalamu so n'ebigambo ebyo mbagambe baganda bange mbawagulu nga nsindika meseji eri mwenna oli munaddiini njagala omanye katonda takkiriziganya na nguzi katonda takkiriziganya na butemu takkiriziganya na kubona abonyaabonya bantu oli mukulembeze wa nnono njagala omanye katonda takkiriziganya na nguzi ennono tekkiriziganya na bubbi temukkiriza muntu yenna kunyagula sente zammwe n'agenda neyekweka mu nnono oba neyekweka mu ddiini nze ndi mukatulikyo bukatulikyo bwaffe tebukkiriza babbi balabye twavaayo tetwogera ku bubbi museveni bwasize mu paliament anita mongo mukozi wa museveni akozesa sente ezomuwa omusolo ate museveni kyakola kwakusikiriza noda kusaidie akuzisa omusango nkiddamu museveni pulaani ye kwekuzisa abantu emisango obeere n'omusango kadimalabye paliamenti yabuddeyo neyefuulira kyali waffe namugamba abasajja basuulewo n'agaana nemugamba lizayininga mulungi n'agaana ebyo kambikomyawo basaba ne banyabo ngawagulu nambategeeza nti tetunawa kupowa nammwe temupowa tulina okulemerako genda okyajinge bwetolola okutuukako eno meseji twasooka kuŋŋaana bweti netutandika obubaka okutambuza mu famire zaffe ne mu nnimiro newabwetyo bwe twalanyisa sirimu museveni alinga ekizibu uganda kyeyayina ekya sirimu ndi tugulanyise obubbi naye ng'omuntu atembeta obubbi obwo si mulala ye museveni tulwanyise ababbi abo tukyuse uganda yaffe tusobole okweyagalira mu uganda yaffe nateri abakuba ku mukono ng'otambula bulungi ng'amalwaliro amalungi ng'amasomero balungi n'ebirala byonna byonna nga sina birada waggulu yajja n'okusookoje ono maama nankubya akaama nangamba mwana wange njagala okubuuza ku bantu ningamba maama ate ezaani agaana bamu okusembyayo kwabadikako gyo nagubuze kuwala